Empapura nari nzitwalira munthu mulala nfakufika banja magandi ebya nangamba nti waliyo emirimu nipapa ninsirika bunyo musente zange ningendayo ninsira ku basi nazitwala naye kati esimu yomusajja yajija kukateriwo bwe yangamba nti we agenda kufuna emirimu ebiri ginakugamba kati bwogamba nange kenyine kimpatinga ati kati oli yangamba nti amumanyi obukosi kabanya nze nale nga simumanyi obukosi bwoba oyina mukwano gwo nti fenafenafena tustruggle nga twagala ekintu nangamba lete papa zizo nezo ninsindika bulungi bwe nasindika bulungi oli kati esimu kuvaeri esimu yajijako kati nange nga sina kyakugamba kati bwongamba nange kintu kimpatinga okakasa sirina bujulizi nti gwe kenyini wangamba omanyi kabanjira magande ate nkugamba n'obujulizi gwe kenyini wangamba kabanjira magande omumanyi nti wayogera naye gwe kenyini wangamba wayogera nti kabanjira magande obujulizi bulina mbujulizi the money I've called at night come again I called him Who's that? Hello. They postponed the interview who did you call? I called the kabanjira kabanjira manager they told me that they postponed hello mpulira obujulizi ngo olimbanga bomanyi kabanjira magande ngenda bujjayo then he knows me very well he knows you very well yeah and he also knows your Vincent Mugirangabo he knows me very well iwe kakati kanga kugambi tugende ku ground ati kye nkugamba kyo nkugambe omusajja we oli simanyi oba yali kuki ekinuma kyonna n'empapula zange simanyi oba yaziteekawo simanyi oba teyansaba sente teyansaba ki kati naye empapula zange ninzimusindikira bulungi kati wewali obingamba lwaki towangamba nti muntu oyita muntu mulala gwe nakola nsobi nakola nsobi nze ekimanyi ti nakola nsobi ate buli muntu yonna yonna akola ensobi nawe okimanyi kyowandikoze Vincent wewali ng'onnyonnyola okkiriza nti wakola ensobi okungamba nti wayita directly mu kabanjira magande nakola ensobi aha kati kuwoninga nakugamba gwe kenyini za documents zange ne nkitwala nti gwe adiringa ne kabanjira nange nalinga nina midomano mulala kati no Vincent when there's a wrong doer in society wrong doer oyo muteekwa omu exposing abantu abalala baleke kuba victim ati nkugambe kati esawa zino nobwe nkwe namba iteriyo yabijako byonna ebintu bino wali olinaku explaininga before that exposure nakuyita nogaana No. You are very rude. Okay. Nakugamba, you are speaking rudely, not threatening. Okunzita na bichi. Si kuzita, of course, nze ekintu bugebanga kyamala. Nangeze ka kyanduma. Kyanduma bulungi. Kati omanyi omuntu nti when you are in this world we have to cooperate. Naye omuntu gw'oba ng'odinga oba nga tomumanyi akwefula nga mukwano nga si mukwano gwo. Emma nali sisobola kukola ekintu ng'ekyo nga nkikola Mr. Emma. Kati Vincent, my role is to keep people informed. As a journalist, my role is to keep people informed and give them accurate information. Okay. The information I gave them was very accurate, and I'd warned you before. I wonder you never explained what you're explaining to me. You're now explaining it when it's too late. And besides, there's nothing. Okay. Kakati nze sina buzibu. Owulira? Yeah. Obujulizi buli wantu wali oyita muntu mulala wise proof nze waki have proof nti iwe ndiringa naawe amaloboozi go ngalina amaloboozi gakabanjira ngalina gwe kenyini nga weegambira owulira manyi kati ate yovadmike tomumanyi kakati owulira nze sina buzibu oba wa expose nze naye kati katonda yamanyi bweba nga siri bukozi nali sa ku ekibyo ng'ekibi nga ninkikwa nga emyaka gyemaze na kati nakamala emyaka ena nga ndi naawe kati Vincent ensobi gye wakoze ekirungi admiti nze nti omusajja tomumanyi simumanyi naye gwe wewali ng'onnyonnyola ati kyenkugambye wanyonyola wojo omumanyi ati kakati at first nze yangamba omwe kye yasookerako
yangamba nti ye amumanyi bulungi. In fact ye yamugamba nti baka bwewangamba nti baka nti omanyi nti nange nti waloge nabuuziza after you have told me nimukubire nangamba eyo tewali vacancies neemu kati okutamu kumusajja oli mukube ensobi zonna yazijjako zonna teziriwo naye kati ndooza ensobi yo ogirabye gwe wagamba nti gwamanyika bantu kakati ema nze of course naali kugamba nti nze emyaka gyobadde nange waali ompulidde kweti kyamu ekitamu kyewali onkoze kunnimba nakugambye nti buli muntu wena akola ensobi naye agikola nga tamanyi ate Vincent I can't believe you. You've just admitted you lied to me. You're even lying about this other person. You'd never mentioned him. Now you're mentioning him at this time. Ati kankugambye owulira nti ensobi omuntu akola ki agikola nkyeka eyo yali nga nsobi ndoza kati otegedde ensobi yo ati of course mba nkitegene kubanga naturally wabawo a wrongdoer in society and you want to save society from trouble, you have to expose this wrongdoer such that other people aren't victims of their wrongdoing. Ochiwulira nkuwulira warning that I'm going to expose you Vincent no gamba go ahead gwe kenyini wampane go ahead ati kakakati nje gwe kenyini wampane go ahead mchifocho instead of explaining to yourself the way you've explained now gwe kenyini wampa go ahead ochiwulira kati ake ebizibu otanso smelling a trouble wajukira cooking up these lies in tea omusajja esimbite kyaliko which is a lie kakati ekyo it's a lie prove it nyowe bwemba nga nkunywedde noogaana nze bwento bwengamba abakwano bange sirina buzibu ate sigamba nti ngenda kunyigira no sijja kunyigira for me tubeera awo Vincent kansuubire osomye nsomye omuntu yenna asomye Vincent bw'obanga oyogera ekintu kati olaba nga kino ky'ogaye nti esimu zo zikuba teziriiko na biki biki olina okupruvinga nti wali odirinzeeko naye esimu zino zirina kye tuyita call logs esimu eyo woogenda mu dial calls na biki osobola okulaga omuntu olaba nali njogera naye wano kati yiyo njikuba sivo time steady you can ekugamba ko ebamala gawuliriza muhiya senanga abantu embadde mbagamba nti wagenda wanimba I provided them with evidence nti a liar nakubide kabalira okay na in naye kirungi hello ekirungi kyonze kati nze tewali kyenakujjako sente zo buli omu ngambe akimanyi kati lwaki obadde onsereteninga nze sikusereteninga lwaki obadde onsereteninga wano obadde owereza whatsapp chat wano ezijjudde threat kale nze owulira naye kati okuva leero kimanyi nti nikugambye ekituufu from my heart kugambye ekituufu bw'oba nga tompuliriza it's up to you why were you rude at first nakugambako noga go ahead and do it okay lwaki wali oyogera bubi at first ngambe byagwa byagwa dda so nabyo okkiriza nti wakola ensobi okuba rude wano of course go ahead and you know expose me okimanyi nti nze bwe nali ndowooza munaye musajja oli papaza nga azitwala nti nange kenyini naali nga mpula yina obusungu kati olaba naali nkugamba ebintu ng'ebyo kati I don't know whether what you're saying is true naye it's true wala ekijja kulimu well I'm not sure whether it's what you're saying is true no because mbadde saga nti nze naawe keeping our relationship because ekyantukako naawe kyakutuukako ezisimu sezokuba wazifuna d yazikuwa d enamba gyokuba etaliiko